Ateye omukulu Bobi Wine esawa zino ngali muna kunjerere olw'okufiirwako Nfanfe we. Nfanfe we ono si mulala wabula embwa emanyiddwa nga Dido. Embwa ya Dido eno Bobi Wine aludde nayo okumala emyaka egisoba mu 13 era nga ye nga Bobi Wine agamba bingi nnyo byayiseemu n'embwa ate akunnyonnyola n'engeri embwa eno gye yali ate emu ku kubyali ebyenkizo naddala mu kalulu akaaliwo mu 2022 mugumu. Bobi Wine agamba nti embwa eno yateekangawo nnyo alatsi naddala mu kikomera kye mu makage abajasi bwe bayiikangamu ogezaako okuteekawo embeera nga bagala kugezaako kumuketta ne bwe bajjanga embwa eno yagezangako okuteekawo resistance. Naye enkya ya leero okusinziira ku post gy'akoze ku mukutu gwe ogwa Facebook akakasizza nga Bambi embwa ye bw'efudde era obubaka bwe obwene embwa kambu kusomere. Yes, okusinziira ku Bobi Wine avudde n'agamba nti Dear Dido, you were such a lovely dog. Our family was honored to have your unconditional love and loyalty for a whole 13 years. Ndozowulira n'agamba, we've lost a true friend and a family member. You live with us golden memories. Ye mukulu Bobi Wine ngagezaako okubika embwa ye. Embwa zino ziba na attachments nene nnyo n'omuntu kasito tandiko beera nayo. Atagiina oyinza obutakitegeera naye abaziina bo bamanyi kye kitekeeza. Progen Media. Buri mulembe gukyuka nenzimba nayo ikyuka kato akura construction services limited twakuguka nnyo mukuzimba kwa bulikika okutukagana no mulembe tuzimba biodigester septic tank tizijula atingo kuzimbibwa etwale kifu kitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels nebife bilala muitaga kabuyonje chikachino mutambule no mulembe tukola general construction okuba plani za bulikika okula finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kosena okusimenzize za bulikika tusangibwa na tete ku Prime Village Mall level 2 room D7 esim noti musanvu tano musanvu noti tano nya nye noti noti uba noti musanvu musanvu bili noti noti muenda nye bili emu kato akura construction services limited zimba Uganda.